Matayo esura 16. Awo abafarisayo n'abasadukayo ne bajeri Yesu okumukema ne bamusaba abawakabonero akabalaga nti obuyinza bwe bwava wa Katonda. Kyokka Yesu n'abaddamu nti, obudde buba buwungeera, mugamba nti bunaaba bulungi kubanga eggulu limyuse. Kumakya mugamba nti olwaleero wanaabaayo omuyaga kubanga eggulu limyuse era lizimbagadde. Mumanyi okuvvuunula amakulu g'endabika y'eggulu, naye temusobola kutegeera bye mulaba mu kiseera kino. Abantu ab'omulembe guno ababi era abava ku Katonda basaba akabonero, naye tebaliweebwa kabonero kalala wabula akabonero ka Yona. Awo n'abavaako n'agenda. Abayigirizwa bwe baatuuka emitala w'ennyanja ne bajjukira nti tebaaleese migaati, Yesu n'abagamba nti, mulabuke mwekuume ekizimbulukusa ky'abafalisaayo n'abasaddukaayo. Bo ne bagambagana nti, tetuleese migaati. Yesu bwe yamanya kibagamba n'ababuuza nti, mwe abalina okukkiriza okutono, lwaki mugambagana nti temulina migaati? Temunnaba kutegeera era temujjukira emigaati etaano ejja kukusa abantu 15,000 n'ebibbo bye mwakuŋŋaanya? Ate emigaati omusanvu ejja kukusa abantu 4,000. Kale lwaki temutegedde ndisoogedde ku migaati bwe mbagambye nti mwekuume ekizimbulukusa ky'abafalisaayo n'abasaddukaayo? Olwo ne bategeera nti tagambye kwekuuma kizimbulukusa kya migaati wabula kwekuuma abafalisaayo n'abasaddukaayo bye bayigiriza. Awo Yesu n'atuuka mu kitundu ekiyitibwa Kayisaliya ekya Filipo n'abuuza abayigiriza be nti, abantu bwe baba boogera ku mwana w'omuntu bamuyita ani? Ne baddamu nti, abamu bamuyita Yowanne omubatiza, abalala bagamba nti ye Eliya, ate abalala nti Yeremiya oba omu ku balanzi. Awo ye n'ababuuza nti, naye mmwe mumpita ani? Simoni Petero n'amuddamu nti, gwe Kristo omwana wa Katonda nannyini bulamu. Yesu n'amugamba nti, Simoni omwana wa Yona oli wa mukisa, kubanga omuntu si ye yakumanyisa ekyo wabula kitanga ali mu ggulu. Nange nkugamba nti gw'oli Petero, ekitegeeza nti lwazi, era ku lwazi luno kwe ndizimbira ekibiina kyange eky'abakkiriza, n'amaanyi ag'emagombe tegali kisobola. Ndikuwa ebisumuluzo eby'obwakabaka obw'omu ggulu. Kyonna kyonna ky'olisiba ku nsi kirisibibwa mu ggulu, kyonna kyonna ky'olisumulula ku nsi kirisumululwa mu ggulu. Awo n'akuutira abayigirizwa obutawuulirako muntu nti ye ye Kristo. Okuva olwo Yesu n'atandika okutegeeza abayigirizwa be nti ateekwa okugenda e Yerusalemu n'okubonyaabonyezebwa ennyo abantu abakulu mu ggwanga ne bakabona abakulu n'abannyonnyozi b'amateeka n'okuttibwa era n'okuzuukira ku lunaku olw'okusatu. Awo Petero n'azza Yesu ku bbali n'amunenya n'agamba nti, nedda mukama wange, ekyo tekiri kutuukako n'akatono. Yesu n'akyuka n'atunula emabega n'agamba Petero nti, nva mu maaso Sitaani, oli nkonge mu kkubo lyange, kubanga ebya Katonda si by'ofaako wabula ofa ku by'abantu. Awo Yesu n'agamba abayigirizwa be nti, buli muntu ayagala okuba omugoberezi wange ateekwa okwefeebya, naye tikka omusaalaba gwe n'angoberera. Kubanga buli eyeemalira ku bulamu bwe alibufiirwa, naye buli alifiirwa obulamu bwe ku lwange alibuddizibwa. Kale omuntu kimugasa ki okufuna obugagga bwonna obw'oku nsi ate n'afiirwa obulamu bwe? Tewali kintu na kimu muntu kyayinza kuwaayo okuzzaawo obulamu bwe. Omwana w'omuntu agenda kujjira mu kitiibwa kya Kitaawe ng'ayina bamalayika be, awe buli muntu empeera ye ng'asinziira ku ebyo buli muntu bye yakola. Mazima mbagamba nti abamu ku bantu abali wano balifa bamaze okulaba omwana w'omuntu ng'ajja mu bwakabaka bwe.